Luka essula 23 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Ekibiina kyonna ne kisituka ne kimutwala ewa Piraato, ne batandika okumuloopa nga bagamba nti, ono twamulaba ng'akyamya abantu b'eggwanga lyaffe ng'abagaana okuwa Kayisaali omusolo, era nga ye yennyini yeeyita Kristo, kabaka. Piraato n'amubuuza ng'agamba nti, ggwe kabaka w'Abayudaaya? Yesu n'amuddamu ng'agamba nti, kyekyo oyogedde. Piraato n'agamba bakabona abakulu n'ekibiina nti, sirina musango gwonna ku muntu ono. Naye bo ne beeyongera okulumiriza nga bagamba nti, asasamaza abantu ng'ayigiriza mu Buyudaaya bwonna, yasookera ku Ggaliraaya okutuusa ne wano. Naye Piraato bwe yawulira ebyo n'abuuza obanga omuntu oyo mu Ggaliraaya. Bwe yategeera nga wa mu matwale ga Kerode, n'amuweereza ewa Kerode, kubanga naye yali mu Yerusaalemi mu nnaku ezo. Awo Kerode bwe yalaba Yesu n'asanyuka nnyo, kubanga okuva edda yayagalanga okumulaba kubanga yawulira ebigambo bye. N'asuubira okulaba ng'akola akabonero. N'abuuza Yesu ebibuuzo bingi, naye ye n'atamuddamu kigambo. Bakabona abakulu n'abawandiisi ne bayimirira, ne bawenya nnyo bye bamuloopa. Awo Kerode n'abaserikale be ne bamunyooma, ne bamuduulira, ne bamwambaza ekyambalo ekinekaaneka ne bamuzzaayo ewa Piraato. Kerode ne Piraato ne balyoka batabagana ku lunaku olwo, kubanga olubereberye baali bakyawaganye. Piraato n'ayita bakabona abakulu n'abakungu n'abantu n'abagamba nti, mundeetedde omuntu ono nti akyamya abantu, era laba, nze bwe mukemekkereza mu maaso gammwe, sirabye ensonga ku muntu ono mu ebyo byonna bye muloopye, era ne Kerode bw'atyo, kubanga amuzzizza gye tuli, era laba, omuntu ono tewali kigambo kyakoze ekisaanidde okumussa. Era Piraato kyamugwaniranga okubateeranga omusibe omu ku mbaga. Naye bonna wamu ne bakaayana nga bagamba nti, twala ono otuteere balaba. Balaba oyo ye muntu gwe bassa mu kkomero olw'obujeemu obwali mu kibuga n'olw'obussi. Piraato n'ayogera nabo nate ng'ayagala okuta Yesu, naye bo ne boogerera waggulu nga bagamba nti, mukomerere, mukomerere. Piraato n'abagamba omulundi ogwokusatu nti, lwaki? Ono akoze kibi ki? Sirabye ku ye ensonga emussa. Kale bwe naamala okumubonereza n'amuta. Naye bo ne bamuzitoowerera n'amaloboozi amanene nga beegayirira okumukomerera. Amaloboozi gaabwe ne gasinga okukola. Piraato n'asalawo ekigambo kye beegayiridde kikolebwe. N'ate oyo yasuulibwa mu kkomero olw'obujeemu n'obussi gwe bamwegayiridde, naye n'awaayo Yesu okumukola nga bwe baagadde. Awo abaserikale bwe baali nga batwala Yesu, ne bakwata omukuleene Simooni eyali ava mu kyalo, ne bamutikka omusaalaba, okugwetikka ng'ava emabega wa Yesu. Ekibiina kinene ne kimugoberera eky'abantu n'eky'abakazi abagenda bamukaabira era ne bamulirira. Yesu n'abakyukira n'abagamba nti, abawala ba Yerusaalemi temukaabira nze, naye mwekaabire mwekka n'abaana bammwe, kubanga laba ennaku zijja mwe muligambira nti balina omukisa abagumba n'embuto ezitazaala n'amabeere agatayonsa. Ne balyoka batandika okugamba ensozi nti mutugweko, n'obusozi nti mutuvuunikire, kubanga bwe bakola bino ku muti omubisi, ku mukalu kiriba kitya. Era yatwalibwa n'abalala babiri abakola obubi okuttibwa awamu naye. Awo bwe baatuuka mu kifo ekiyitibwa Kiwanga, ne bamukoberera awo nabali abakola obubi, omu ku mukono gwe ogwa ddyo n'omulala ku gwa kkono. Awo Yesu n'agamba nti, kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Ne bagabana ebyambalo bye nga bakuba akalulu. Abantu ne bayimirira awo nga bamutunuulira. Abakungu nabo ne bamusekerera nga bagamba nti, yalokolanga balala, yeerokole yekka, obanga oyo ye Kristo wa Katonda, omulonde we. Abaserikale nabo ne bajja waali ne bamuduulira nga bamuwa omwenge omukaatuufu, nga bagamba nti, obanga gwe kabaka w'Abayudaaya, weerokole wekka. Ne wabawo n'ebbaluwa waggulu we nti, ono ye kabaka w'Abayudaaya. Omu ku abo abakola obubi abawanikibwa ku musaalaba n'amuvuma ng'agamba nti, si gwe Kristo, weerokole wekka naffe otulokole. Naye owookubiri n'addamu n'amunenya ng'agamba nti, n'okutya totya Katonda, kubanga ggwe oli ku kibonerezo kye kimu naye. Era ffe twalangibwa nsonga, kubanga ebisaanidde bye twakola bye tusasulibwa, naye ono takolanga kigambo kyonna ekitasaana.
n'agamba nti, Yesu, onjijukiranga bw'olijja mu kitiibwa ky'obwakabaka bwo. Yesu n'amugamba nti, mazima nkugamba nti leero onooba nange mu lusuku lwa Katonda. Awo obudde bwe bwali butuuse essaawa nga 6, ne waba ekizikiza ku nsi yonna okutuusa ku ssaawa 9. Enjuba yali teyaka, n'eggigi ery'omu yeekaalu ne liyulikamu wakati. Awo Yesu n'ayogera n'eddoboozi ddene ng'agamba nti, Kitange, nteeka omwoyo gwange mu mikono gyo. Bwe yamala okwogera ekyo n'awaayo obulamu. Awo omwami omukulu ow'ekitongole bwe yalaba ekibaddewo n'atendereza Katonda ng'agamba nti, mazima ono abadde muntu mutuukirivu. N'ebibiina byonna ebyali bikuŋŋaanye okweyolera, bwe baalaba ebibaddewo ne baddayo ewaabwe nga beekuba mu bifuba. N'emikwano gye gyonna n'abakazi abaava naye e Ggaliraaya ne bayimirira wala nga balaba ebyo. Kale laba, omuntu erinnya lye Yusufu eyali omukungu, omuntu omulungi era omutuukirivu, oyo teyassa kimu mu kuteesa kwabwe newankubadde mu lukiiko lwabwe, era yali alindirira obwakabaka bwa Katonda. Oyo n'agenda ewa Piraato n'asaba omulambo gwa Yesu. N'aguwanula n'aguzinga mu lugoye olw'abafuta, n'aguteeka mu ntaana eyabajjibwa mu jjinja omutateekebwanga muntu. Kale lwali olunaku olw'okuteekateeka, essabbiiti ng'eneetera okutandika. N'abakazi be yava n'ab'e Ggaliraaya ne bagoberera Yusufu, ne balaba entaana n'omulambo gwe we gwateekebwa. Ne baddayo ewaabwe ne bategeeka ebyakaloosa n'amafuta ag'omugavu, ne ku lunaku olwa Ssabbiiti ne bawummula ng'etteeka bwe liri.